tubaniriza ku programu yaffe y'ekibooziboozi. Ndi wano ubayita mu kiyembe ku mulyango oguyingiramu ogutunde mu Nakasero Market. Nze Ticha Ticha Kawuki, ekindeese okwogerako n'abakulu abakolera mu kitundu muno ku nsonga y'ebyensimbi oba eby'enfuna bwe tuyinza okuba nga tubizza engulu mu kaweefube w'okulwanyisa akalwadde aka COVID-19 akaleese ng'abamu tebakyalina mirimu, sinakiryamu tebanabakuba nga badda ku mirimu, naye bana basobodde okudda ku mirimu b'ebyenfuna balowooza tuyinza bizza tutyayo engulu. Gavumenti yetu we maloni, bibiina bya bwegasi, bantu kendeza capital, biina kuba ki. Tomanya anakiwulira eyo ng'akijje ku muntu ali mu kibugano makati, ayinza okumanya nti kankole bweti nawulira omusajja agamba bwati ne bwati. Vise yali ku kamera, ngenda kutambula kuno mpolampola. Tuvuzeko abakulu bano. Sewo. Bandagidde ntukwe chairman w'ekitundu kino. Olina kuba basobola. Sinze chairman. Naye. Mu mbeera eyo. Ninamu obukulembeze butonotono naye nga siri kyamaani kitoofu kitoofu tetukola olaba ekizimbe kiggale amaduuka ag'ebweru ge maggule ffe tukolera munda muli kigeti kiri olengera kiggale katuli ku mbalaza ag'oku kkubo munda si muggule owange minisita ndo abuli omuyiba ayinenge jyataputa ensonga eyo kuba ffe twali tumanyi ki amasanyalaze gatambula ne hardware naye batugamba amasanyalaze ga engineering obalesi kituufu batugamba kituufu nnyo naye tetumanyi lwaki batuggala ffe kubanga ne bw'oyingira munda abantu batono ababeera mu maduuka naye obuzibu obuliwo simanyi bakiteeka mu sayansi kisitegeera tulinze minisita okujja okwogerako naffe mulaba yakomeye wansi kati tumanyi kidirira naffe tulinze kati twabiva nako era tuva waka tujja tutula ku mbalaza tetumanyi kyakukola kyekyo embeera yali badde etya okuzzaamu ebyenfuna bino amaanyi kuba kati buli muntu bimunyigiriza mu nsawo tukabupya anti era ensonga ogiraba kyetaaga ne batuggulawo netuddamu okutambuza emirimu gyaffe wawulidde Nairobi pulezidenti waayo Kinyata yagenza kugula ebitundu ebimu kati naffe batugule tuyingire mu maduuka gaffe tukole era wano abantu bandibadde na batono nnyo kubanga abasinga basuubuzi ba maduuka twandibadde tutuula mu maduuka twandibadde tubeera ku mbalaza netuddamu netukola netulaba nga tuddamu okusitula eggwanga lyaffe mu byenfuna bandibadde bagulayo ebifo by'abantu nabolaba kituufu nnyo kati wano coronavirus asobolera okwata abantu olw'ensonga nti bali wabweru naye ffe batuleke tuyingire maduuka gaffe tutule tulinde bakirayants tulabe ekigenda mu maaso kale sewo amanyi asemu akasitanule munagomba nyo mukulu sitanule munagomba bandabire abakulu abalala abo bowangala nabaawo kati eyongereyo ndi mukwogera ku byanfuna byenfuna bino tuyinza biza tutya engulu newankubadde tuli mu kulwanyisa COVID-19 abantu ng'embeera mu nsawo eyitidde okuba ennafu abantu nabirwanyisa tutya tuyinza biza tutya engulu abantu baddamu ne bafuna kasi gavumenti kutuwa maloni gavumenti ffe tukubira abakama baffe omulanga ab'ebizimbe batusonyiwe ebbanga lye tumaze nga tetukola kubanga era ne bwe tubadde nga tukola era nga batusiba akasumuluze ssente tezikola ki tezirabika ssente terabika abantu tebalina ssente kyenkubira omulanga batusonyiwe tetulina kubanga oli wagamba nti ate musasule mubadde muwa amasanyalaze n'amazzi ani abadde akozesa amasanyalaze n'amazzi bwate yatereka ebintu byaffe naffe yatugwako nga tetusenguse naffe batugamba tukole ki tulekeraawo obulekeza okukola naye omuntu obaire otya amazina amasanyalaze omuntu byabadde takozesa bajja kutusalirako ne kalenti kakendeere embeera si ya mulembe abasonyiwe ebimu ku kalenti abamu amasanyalaze n'amazzi tebagabasasuza osanga binayamba ku byenfuna embeera si ya mulembe abantu bonna tebalina ssente yadde bazadde bokka nabo tebalina ssente nze ampita nalongosisenga neeyanziza okolera muno nkolera mu kiyembe muno mpolampola Ticha Ticha gigenda kiki ekiriwo ndi mukubuuza kubantu abakolera muno
nzera mwenkolera njagala okumanya eby'enfuna byaffe bino tuyinza biza tutya engulu nga wadde abamu bazzeemu okulaba tebannakola twetaaga kuyambibwa tutya na balandiroads kutusalirako kutusonyiwa gavumenti kutusasulira kutuwa looni abantu baddemu ensamu ssente kuba kati n'abagule tebalinaamu balandiroads balina okukakanya emitima ne batusonyiwa amabanja ago amakadde kubanga batugayira mu nnyumba tetukola bagenda tubanja ssente tetuzirina tetubasasula tugende mu maaso mwagala mubeere mu bubeezi nga temubasasula abatusonyiwa amabanja ago tuba tukolagana nabo ebbanga eryemabega mugamba babalekemu batulekemu tutandike ekipya kubanga ne bona amugoba olaba akeedi eyo tuli maduuka munda edduuka tebaligula guduwiro ly'omunda kubanga libeerawo n'omwaka nga teryalipangisizza wabula gwabeerawo bw'ofunamu akasente n'olipangisa kati ne bwanangobamu tajja kufuna mupangisa osegera ne bwanangobamu tajja kufuna mupangisa kati tulina kukwatagana naye tutambule ekigenda mu maaso kuba ffenna twafiirwa bo balandiroads bagamba ki landiroads tunaogera nabo kuba tebannaggulawo biisa oyo mumaze si muddamu kanjogere n'abakulu abalala mudduse buddusi mwenna bannaaye ani anaatuusa ensonga zammwe ndi mukwogera ku nsonga z'eby'enfuna n'abasuubuzi amaduuka agamu gaddamu okukola agamu tegannaddamu agaddamu bagamba bo tebalinaamu nakasente kanaasasula abantu bayinza kuyambibwa batya ani agenda obbayamba gavumenti balandiroodi oba bibiina byanjawulo amanya agange yenze kato kyalisi nga nimusuubuzi wano mu kiyembe ye taata kakati muzeeyi ensonga y'okutuyamba gavumenti etusuuliridde embeera tuli mu mbeera mbi tebatufuddeeko ng'abasuubuzi otulaba wano tetulinadde n'ekikumiyadde neki n'ekimu n'ekyokulya abasajja banonobalaba lwakutunda bwe bati nayinza n'okukabira amaziga n'ogamba ki kino gavumenti yandivuddeyo neetukuŋŋaanya ngaffe abasuubuzi oba neetugulyawo ebiki ebizimbe embeera eri buki bubi omuntu watona kyolya omuntu oba mukambwe ate omuntu onyiiga naye gavumenti eve gyetuyambe ayogere ne balandiroodi asobole okutuddiramu tusobole okukola tetulina kyakukola ssebo abantu abamu bagamba ne bagulawo amaduuka kapito yafadda bamulala bagamba ne bwadda mu kibuga talina kyagenda kukola mwoyo yo yetaga kuyambibwa ati okuyambibwa oba onavunanyizibwa wa gavumenti olw'ensonga buli mbeera egenda mu maaso egimanyi yandituyambye mu bibiina by'obwegasi oba mu bbanka ngaomu okutuwola kasente ku bbeeyi entonotono amagoba amatonotono netuyamba netukomawo mukola ki mu mirimu netuyiya mpolampola muina obukulembeze omugaa nti buyitako okugenda ne butuusa endowooza zammwe ewantu wonna oba mu balandiroodi oba ku kesisi oba mu minisitule oba mu gavumenti abakulembeze bonna bayaaye bonna banoonya kyakulya sekitto ali mu looni wagenda na Museveni n'afunayo kasente talabikako sekitto akuba pookopooko olumala okufuna kasente taddamu kulabikako akomawo abanga akomyewo okubanja buli wagenda n'afuna akasente tadda kati sawa zino olaka bamuwaddeyo talabikako katulinde tukyuse gavumenti tunakyusiza obukulembeze obupya bwe balandiroodi bayaaye kyebaagala kyebeekolera kubanga nabo babuloka balandiroodi nabo tebeefiira babuloka nabo banoonyako kyabwe wanjisebo tulina nebyo byetusirikidde ffe abapangisa byetosobola kugamba bakesisi batutwala esente zetusasula tetufuna lisiiti okigamba nga nze bobya ddala byoyog sirimba sikyali myaka girimba kino bwebatukwate bulungi kuba naffe tulina ebyama byabwe bwetubanagezaako bwekuta obutategeeragana nabo buli omu yeetaaga muno tutegeeragane tujja kubeerawo nabo pakapaka nga bwetubaddewo kino teyali yakyetegekera abantu bana bali batetegese mu mbeera ogambye oli mukulembeze abantu bana bali batetegese tugeze nga babadde memba mmwe wa kibiina kyammwe embeera kati emulemeredde mumwinawo obusobozi obuyinza oga tuyinza oyamba bamemba baffe bennyininnyini withini mmwe nga temumaze kukabira gavumenti ngaffe abantu muyinza okwetaasa nti tuli mu 50 ne tusobola otaasaayo ababiri oba abasatu enkolero teyandibadde mbi naye kituufu obusente bwaffe bwaliyo obutonotono naye olw'embeera ebaddewo tubadde tujja tubweyambisa
katusigali deunga feba member era tetuina nafe buchi buyambi nako communication yenu kuva mbatwala ebyebulamu abatwala ekibu ne datata omulimu twekola kwa banna chewa kati Kampala te waliwo abanyishigenda maso ondabanze wano tubade tufaba fayo ngabantu nokamba gundi naba mungalo ne gundi ngamwa abantu mwe kamweka ne wantu ali mutu yali atuyambye muno bale esa chidomola mu wale esa mazzi fabe fako okimanyi nti gana amazzi abagirawo faba abakakota chi abagasasula feka nyinyi abakota agokona sabuni yes chidomola bachiguza 10 atenga tubera mu kimwe tubera wabweru tumacha 10 sabuni ebizimbe biri muno mu kiyembe tebina bakugulwa tebina bakugulwa awo abantu bali kumbalaza bali kumbalaza amazzi faba gagula amfune ku mchalo ono naye mama jebali kale se tuinza kuyambagana tutya fe abapangisa ne ba landlords oba ne government okulaba nga tuddamu okusubula tusasule sente za bindi musasule sente za batulinda naye covid egweyo yewena gwao tusasule mpola mpola naye nga tuinoze sasula oba gamba chi baba waye mitendera jo kusasulira tusaba batuweye mitendera bwetu nasasula wade baba sofa baba sababati ya baba sababu mulundi gumu mpe miezi 3 ena wade batu saba mulundi gumu naye batuweye akate tusasule mpola mpola okusasula mujja sasula naye mpola mpola Ticha sasula mpola mpola chi ebirali ebinyigiriza abasubuzi ebinyigiriza abasubuzi transport yalinya nnyo transport yalinya nnyo alete mali ya mwe alete mali ya fe atenga amafuta tebagasala bakuyitanyi basale ku mafuta bantuta nalongo yanziza nnyo nalongo kansembiyo muvubuka umwami ono mukuru wange jangu wano muganda wange ompeyo nayo kubigambo byonga bibiri bisatu yakalaga tv ya musajja yaze nandi kawo sawa naye yanziza okututukirira wano yes sir Zee, nimu saja mwenye nkora, manya gangeze mwujisha kurispe. Saja unabaga yogela luchiga, yogela luchiga. Kare ngenda rogera. Hati ya government, chiteche tishoviro nechi ntuchumu. Negamant akede za heru, vizime vili akede bia heru bivene bia akora. Kana nitobo munda, tukuraba heru mbakora, narandro diya, narebaba heru mbakora. Amu heru gomwezi nana asubira chi, nana asubira kumuha renti. Kwa nkito abo munda tutukora. Na nechi hindi, transport are so expensive. Nitura government teka rujireka gambari agency ya transport. Abantu bafukire ba monopolies sati mbetero costs zaabo transport costs. Nandi zensonga tukawulira nsonga ekwatana na revenue. Ebintu ebikutawo mu ihanga na nebintu ebikushohora. Nibatuyozinga yi. Tukuma government etuhire discount oba akireba. Kandi bomba gwamba tuhereza ebintu ntutu mbagomba tweleza companies ezikuye ebintu aheru konkati bakwa companies nti ebintu abantu bakuye ebintu aheru mu bio synthesis tubakubaha mu get bomba tyo synthesis ezibakwenda osanga tuchine tuchine utkuya magoba na nito tulia government ne twena muna ekintu kandi tujenda mu buyambi setino munte saiza kuyamba mutayuwe ne yanzi itani Yanze mugisha Christmas. Mugisha Christmas. Byayogedde babitegedde webale nnyo bimusibifunye bimubifunye ne kasto bingambye. Banaye mwebale nnyo bakulu okumpa ayo akadde bambi.